tugenda okutuuka eyo ate ng'ebijja baabisimudde. Abatuuze bazinzeeko amaka g'omusajja eyaziikudde ebisigala n'aleka entaana nga zaasamye. President Museveni ne Maama Janet bakuzizza emyaka 5 mu bufumbo obutukuvu. Bibi ne Ebyabaddewo nga President ne Maama Janet basembeza abagenyi baabwe. Namwandu ne bamulekwa basimatuse okufiira muliro ogukumiddwa ku nju. Bapookya. Biveemu kubanga maama afe yabikola.